this one ekibuuzo nga kimu lwakulaba ke babegaka awo ku mutimbagano nga wepikira omukyala kapakati of which navyo n'agamba mpozi osanyusa nga Teddy Bear ajja kuteeka mu nju akulabeko ng'ekyobulambuzi bwabanga asiimye embeera Teddy Bear kyekikulu bwabanga asiimye embeera Teddy Bear kyekisinga obukulu kigendirwa kimu kumuwaluvaayo okumwagala okubeera nagambye kulunaku lw'abakyala nalonda munze mu mutima gwange abantu ab'enjawulo mwe muli kapakati asia famire nabalala banjiro jya balala nabalala butasola kulaba mu kamera kubanga omulaba nga wanjawulo gwene wangu badde abantu bayina endaba gye bamulaba bamujyajira because of bwayambala naye wanjawulo munda muye wanjawulo kamulanga gangsta naye ya like namula vote munda muli omuntu ebigambo byayogera byogera kinene nnyonyo ebigambo ebikufuluma byogera kinene okusinziira ku birabibwa kuba abantu abasinga beesiiga abamu ebifaananyi bye batali so bubaka ki bw'olina eriye ku kyeyagambye ati nkugambye nti bwabanga yasiimye embeera Teddy Bear eri awo gwe ate anaatayagala obeere ekimuli kyamulala bwabanga yasiimye mukwano nga wasiimye wamakapa embeera Teddy Bear yo simanyi nakumanya olunaku olwo ndwesunzi oba naalya naye onaamalako abakyala abo nga tebafumba kiri ku kufumba ate oyagala gwe banaaleeteranga emmere omunaye byanjawulo ebintu byakyukakyukamu omukyala nga kye nnyo lwaki omuviirako nnyo nawe omulaba toyina omuviirako nnyo ate omusinge manda kitegeera otuuse okuwasa kiri mu kuwasa oba kiri mu kwagala anti ye mwenyini ensangi zino abakazi be bawasa abasajja nze ekyo mbadde sikimanyi ate nze ayina omuwasa amyasia omusajja akweredde ebintu ali mu lutalo lwakunoonya mukazi omwema ku magezi era banzidde ddala wa maama musolomuwa esaala mukuwera esaala kati agenda n'emikisa gy'omuzadde ayagala kapakati ono gw'oyagala oli tamwagala omuwa amagezi kyamulemereko oba muvuliko omwana wange ono sooka okwata empola ebintu byagala kwetegereza kwata mpola ebirungi bikyali bingi mumaaso nkubuulira mwana wange olaba oli nga akwepike sooka n'olaazaamu sooka kwetegereza oyinza okukakana ngu osimatusa mama musabireko kansabire omwana wange funa omukyala tusabe ayi mukama katonda anganyiza byonna kuba okola ebintu byonna kabaka wabakabaka kuba otonda buli kimu kabaka taata ayinza byonna nga ndi mu maaso g'omuno mukama taata ngasabira mutabani wange Amos mukama taata omuwe omukisa omuwe ebirungi byonna byetaaga mu maaso ge omuwe buli kimu ayi katonda ayinza byonna taata abanga ayagala okufuna omubeezi gwolina omumunoonyeza teri mulala kujjako gwenka kabaka wabakabaka omuwe emukisa ne banne bonna bazze bonnabo bonna obawe emukisa bonna obakulembere atuuke bulungi mu maka gaabwe ku mirimu gyabwe omwana ono omwongere omukisa wajje azeewo emirungi kubanga bw'osiga era okungula era akungule olw'obuyinzawo bwa yesu kristo mukozi waffe mami Charles yali mukwano gwa Asia nga tebasinga bagamba mwami we atera okujja n'akulambulako okusookera ddala Asia Charles tiyali mwami we baali bazanya kazanyo just comedy ate yali agamba oli mukyala we yali firimu oba wali tomusiimye ng'omuko bo baali bali mukuzanya naye atera okujja n'akulabako bambi akyatisa abadde mulwadde
Miraba mlongo sa yalina ania ni mlongo sa. Abadde mulwadde nyo, abadde kuchitanda. Nesenga lwachalumu na kugamba mame jemba dempita ita. Yono gwende sengwa njagalo muzali. Charles wandi muzadde makagani. Anangi. Gizibu. Hey, nari muzadde. Yali muko mulungi. Tell him Sadia movie. I tell him Kazimu. So, Bubakati will need Charis. I'll be Charis. Magaliza as to forward what day. Raya, get up Cassera and Tumira, dragging an octand on Mulaba. The Mulongo says Manatera, he let Jacuja. Let do away, never away, and Jacuja. The very Vazania, you are in Kunyamila. That is CBB. Yari sibibi nga biyigiriza nti tosulanga mwana n'wabanga wa bwongo bunafu nabiri mu mwami na mukyala munaki nkuba bizibu obase yali yakulagayo omuko aha basi abaita ina musajja